nga mutabani wa Museveni Muhoozi Kainerugaba ya supervisinga kubanga yabadde yakamala. Omanyi ono omuntu osobola okukula naye ng'omutwe tegukuze, ng'omutwe okyalowooleza ddala ng'omwana omuto. Kati Muhoozi Kainerugaba bw'ali bu structure bw'omulaba muntu mukulu naye obwongo munda bwa mwana muto. Yabadde yakamala okugamba nti Besigye nze namusiba nze kennyini, ate nga mujjukira emabega kaawe yagaa nti Besigye tumutta guno omwaka n'omuti we tunaamuwanikira ku Kalaba tumaze ogufuna. Titulinayo kubuusabuusa. Judgment eno yawandiikiddwa magye nga galagirwa Muhoozi Kainerugaba. Abalamuzi nga Kania n'abalala twagala okubalabula. Bwe munaafuuka nga mu empagi eziwaniridde obwannakyemalira